omusajja agamba naye nga bwe nakugambye kale nsitulamu ate nkimanyi tonsobola Ngokujenga. Nina amaanyi. nange nina amaanyi bamanyi tonsobola abafe basebo ne banyaba bali mu kifo kino mbalaba muli kyekyo mu emirimu gitambula era misomo gyegyo kyekyabaleeta kusomero kuno sebo mukulu wotuusa kusomero kuno taata Gambye ngumusitule namugambye bwaki tikisana wano nimugamba bwatusana ngeyo nga si kusomero nagamba ngamba nze nkubeba nimugamba nkubeba nagamba ngusimubeba wano kusomero kale nga mugamba watugenda eri atali kusomero ebweru wasomero gyotera obatwala mbadde njagala kumulaga ngumubeba nyabo kikyakuleeta wano nimugamba kati naawe mukama wakuleetedde ninkolaki notusanga naye gundi gwe agakumpita muntu mubi kusomero kuno nga nkugobye ulowooza school fees mama asasula waaki kale pure batugamba ngu mu physics ngupure ngutusitule nga babeba ngebyuma bibeba kati osazeewo bebe kyekikusibisa n'essaati wano tulina jimu laba nokano genda ogende kugenda muti negwe nesimanyi nakumanya laba wabuyaana nyabo gwe talina buzibu aliawo gina emikono biki byokoze saati eno okola bunyama njagala ogenda osaleka ebirevu ebyo njagala osaleka agalevu ago ompulira simanyi njagala ogenda osaleka agalevu ago saaga kuddamu kulala n'agalevu tibirina buzibu nkugambye oba oyagala bikuza va ku ssomero ogendeyo mu kyalo yewamwe gy'obeera okuliza agalevu kwata jja ogenda osaleka agalevu ago balansi mwagala njagala balansi genda tompulidde bajja kubijjako ngende ku saluni saluni bali mu pepa bakola ebigezo ku saluni bakola bigezo baana bali mu kusoma wano wolo badde okola bigezo naawe Buganda wondo yagamba ngu bali obugalo ku vidi ngoraba ngo naye akimanyi ngo kibi nayo masiko jamba da upside down simanyi naye wamumubanya kivi wanje mu mas de deputy naye biki byoyambadde navudde ku accident nganzi wangi nyabwa ku accident nganzija nga nva ku saluni gukandabe wabadde ki accident yamaanyi ndandaba ate kati lulagandabe no tayirwa obuzibu bangambi ojja kumukosa ali omubandegi ndabe kamba wange kandabe no njajja sokoje master jangu sokoje kivira duse ngenza mu lwaliro